ekisaawe kino kyendimu kyekisaawe ekyebusaana mu Busaana Town Council mu Kayunga nga wekiraba bweti wetugenda okubeera nga ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogujja ogwokuna Apex FM wegenda okusinziira okusobola okusamba omupiira n'aba boda boda mu kitundu kino wano wennyini naye ekisaawe bongedde okukiyooyoota nga bwekiraba kinyira bulungi aba boda boda batwesunze naffe tubeesunze tubampita Arafat team basimat boda boda Busaana stage munerinde mujja kundaba abagala okundaba munerinde mujja kusaawa mubuze team basimat Arafat mujja kusangawo tubeesunze tugenda bakuba omupiira tumala bakuba tukabagulira amazzi tubagulire n'emmere abababodaboda b'ebusaana abapesi mutuyambeyo kimu tweteeka abakazi b'ebusoga bawulize basomaku bayina ekisa